King atendo msama segu ya Josephat bana yemukulikaye weekend muli mutya mbere achi musajja boza kubantu bafite bana mwasuze mutya muje bale jo najyo mukola msama Josephat segu ya wiki yabadde mu nunji no busamba tukobayo kubanga ekiri aluweranga mu mchira batchachi baletera nti omulamba ategufusa omulambo bantu bagulwanira base moyo banna ya rabbi sajja ina le myero man rest in peace baby girl sambira nyimanga jans ngabiri mu biri obligato club obligato ngatabiri mu satu ali holy farm ngabiri munya ali maria flow e masaka kati weekend yelija joko belera mu jojina gardens ne bilala miyaka 3 ngatakole echo aha kati yazze buto concert otyo fina mugero ya zadde akuleke baby oluva nyuma dwaba bade bagati bamusibira ko olubuto mujawe kuba mpimo ya zadde omwana oyo arabika mfumbombu yali wa fina kale yazalide Kibuli hospital kuruna ko lomukaga ngobudde bucha oyo kano nyereza nyo yazadde musika oya Amelia namba yasose ujobira nti muganda woli ochitegera bulungi kiulira yasose musika era kati bintu agala bisimba mu luseke siba mpya funa sente mpitirivu yoyo gwe yaziza ku Santon o wakeni muyisa natanuli de baby gena obafana na banayo msaja tunamleta soke baby ani ndamogera nenzo mutima gwangu bila gufundi ani minister alwa toyogere irinya sisobola watwala chi ne wa byabulambuzi dai mutima gugu ngabadi oli babata kugambye dai no minister namleta ko wanone muteka ko ngabali bombi tebatangana obudde fina mugira afunira molo buto ngatebatangana kati fetu na agamba ki tetukogedde mukuru naye ngoli webe bitwogedde naye ngatuchano onyereza bwe kinaba kyetagisiza deni yanti kati zina kuzino nacho wala chinjaga nti awachi tukukwata bukwasi waliwe tukusanze wona tukuba kayiso tukuja ko musayi ne tutwala fili tukebere ekyo nechikolachi nechigwa Dr. Proper omwana obwavu obufumbo abukutte kanabwala mwogera mwogera yakanjo baulira ye yaganye nenage mwagira ekincho gwakola byagala just kubanga nabakogera nabo bafumbiro baba wasababu kati go bafumbidwa fumba etoke lyobulungi nyo abana ba soko ulirize he madam kiria Olimboro yaluyimba manyindo zanti alibikola kubaya gamba ya posting a post na ganti chino katonda ya chiteka teka chiribao engeri jie imbide ni kwetufa kubantu ogira gwekola mwana omwavu oveyo genejo ya gala poso mchalo ni wafudi wa omchalo yolo ya bamita Veronica ya sinka na pastor Kayanja's church Miracle Center Cathedral we agenda yoyo msaji angaloko se Dr. Proper na agalo kwesi mba mundi gemu eyomunene enyo ne bamufutula mchache yo yaddukayo ne ndigeyo yamuwasiza yamuja mchache kubanga subira anti Dr. Proper yawasiza oni yawasiza a chiringanga
lwerugamba luli mbantu era abamanyo luli magenti ondokta proper agenda fumba ye miezi ngeji esatu afune mwatambula mukubanga bwato javane wa Patricia afumba yakasera katono tomanya kakati okubaya blokta proper echarity dabatu ganti yafumbidwa mu bintu ebyo bitu nechi muli yachikutte mufanya mchalo kwate chimu yachikutte ngali ngali mugolo ulirizao chimulabe yasanyuse oyo love muleke na mwe Katia umuka bati wali davu mwa gala chia bantu wamba kusanyusa genda no yo baweko bano bogera nyo love yo weri era tuli aga interview wabula eno analysis kwetegeza nokuba mukatochi olabi yabadde nga asamba ne gauni kale obakubakira kusamba suti betulabenga ya asamba ya asamba omchala yes likide atambula chiroja ona atambula chidongo ya wabwa sangwa seka agenda muwasina ya happy kale fumba bulungi sebo msajja munaffe ne by the way abaganda wano bebaganti no ofumbi owasizo mukazi yakufumbira abazungu nesiza bulayezo nabasajja bafumbira dala bulungi nodde ko mchana sanga wafumbi dabyo nabena neswali wazozeza da kuziteka busuza mchuma ni chizibyoza bichichi webityo alaba ku nantongo Margaret Zwa manya bomanya ina sente nawulira yagwambintu yawaba obukadebi 400 zazze nokuja aliwa atamumanya mtegere bulungi bagenda ne bamuwabira wano nti no emintu ntunga bomanya bya Uganda muntayagala munne bola bagenda omufira ko kusoka musula no leko umula no sechikowe oba mwabijja wa kakati ne chikulu buligo bago bamanya nti bago bagulina kati nantongo bamuwabira nti tasana kubera dala boge speaker wa East African Parliament mu Arusha na ina agenda naba wabira nti dalala mwankoze bubuchamu nantongo yasiba yebaza tachava mu kerezia enamugonga oya kwate echambalo chokwa faza chabuka dinga busatu na chitwala na chiwayo bepapa ikanisa kerezia zonazo naja aita ebirako byene chimwe che 10 kiten chiba chisava oyogola ba bia byo no munange bimufako gwate wayi wategedde kuna kulugulu ramukaga bantu basibye mukole ntebe ku ntebe zu omusika wa zakayo nga bamutuza ndamulengedde mumulise ko katono omusika wa zakayo bamutuziza era nebyo bulambuzi bya fika tibitiridde omusika wa zakayo yoyo ha tyasikide bali bajjajjabe abamama bazakayo bachala bazakayo amina ne munne bajjajjabe teyabasikide bamulabudde tizakayo togeza no tuna banavade ku mukolo nga siba wano omuzungu yasumise yadde musumise kubaga bebalambuza abasingo kwagala zakayo kale yasumise bulungi ne bamukwasefu muno rubugo ne bamukutira okukuma obwakabaka bwa zakayo mu mireme no kufunyisa sete mpitirivu nga zakayo babadako kati amina yaluwa amina babaderi mu kisenge nga bambakaba anti omuya badakaba olwa mwana wo butasika muzukuru wende basiki ebintu bino bizibu okere tv echenchaba sima ne banya utanse week twagaliza buli kimu kibenga kitambula gendo kole akola tagulina bela mbantu abakola tomanya ebintu bya ntambula oyo mbadura ndamalage manyaga tumalize bride and groom expo week ya good morning.